tekebwa mbitunde bienja ulo ebye chibuga Kampala. Bino oja kulaba antibanji kubo haba kuatidua waliwe biazulidua angabala bika mbibamuku wamenye wama teka abo ulangu mbibako gobeza wa na Kampala uku kama robu mazi nabalala ngabachi kufula mulio oguwe demirimu. Olwaleero The Daily Monitor awandise wanagamba nti abaludde oluvuganya gavumenti batadde ku nninga ab'ekibiina kya Uganda People's Congress ekyakulembera Uganda enfunda ebbiri babannyonnyole nti lwaki mukitiza ne NRM nti okitiza mbukuyitiridde naye ojja kulaba ebisinga wano ne bababuuza nti mwegatta dda mubeere ekibiina kimu oba muteetera buteetezi ujja kulaba ebisinga ku bino ebyabadde mu lukungaana IPODA olugatta ebibiina by'obufuzi bino n'okusinga ennyo ebimu ku ebyo ebirina ababaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Muno olwaleero mulimu amawulire amalala gaagano wano ono awandiise wano n'agamba nti akati yabagako okugugulana kw'ettaka eri apa erisangibwa eyo mu disitulikiti Amuru mu bukiika obwakono obw'eggwanga tikalabika nga kafuuse lumonyere ng'omulere gwa Suuna. Olupapula lwa The Daily Monitor lukuletedde abawandiisi aba bulijjo okuli Nicholas Ssengooba wuno wano yakutte kalamu n'akulukuuta waayina endowooza ye kubanga ajjukira endowooza y'omuntu kya bugagga kye yawandiise ku Democratic Republic of Congo eggwanga eririraanye Uganda ku luuyi olw'obugwanjuba n'agamba nti bw'owalirizibwa okukola ebintu ebitali bimu naye ate oluvannyuma mbu ne biyinza okubanga ebiwoomerera onoobisanga wano olwaleero nabyo bibino. Munini ke mulera ngawandikira mukwano gw'ebbaluwa ow'omu kibuga Kampala wuno wano ujja kumulaba ti alina bye yajjukira ku Pulezidenti Yoweri Museveni nabyo ojja bisanga wano olwaleero ne bakuleetera kakensa ebikwata kakensa Mamdani bibino wano ojja biraba ono yawandiise bino yaani bamuyita Fred Guweddeko ono n'agamba nti bino byonna mujja biraba naye ekirowoozo ky'omukunganya w'olupapula oluyitibwa The Daily Monitor awandiise n'agamba nti mutendeke ate musasule abasirikale abakola ogw'obukuumi nti bwe mutasasule basajja abo muyensonga lwaki mulaba beesula mu jjulume ne bafaanana ng'ekiyiggira ttale. Obuwedde obuwoomu obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabwongera toseguka ne Yuga Check. So tasty, tofuna Yuga Check soma haya sana. Yuga Check soma haya. Yuga Check, Super. Yuga Check, 20 years of serving Uganda. We wawo, tetuli iruda, otuwe yonge deyo ate kakati. We tugenze mulupapula luno, oluyitibwa Nela 24/7 News. Olufulumira ku mukutu gwa interneti www.nela247.com. Bakuwandikidde wano ku mugukiriro gw'olupapula luno. Ne bagamba nti temugerageranya amini. Obote ne government ya National Resistance Movement ya President Yoweri Museveni. Katikiro Charles Peter Mayiga agambye nti mukomye banayuganda mukomye okugerageranya mubiri ebyeri byali bya ngerigeri nga siti. Kamalabyo ne yabadde ayogera ku mbuga enkulu Mbulange Mengo yasizide mu lukiiko lwa Buganda n'abaako byanyonyola ebisinga ku bino jabiraba bireteddwa mu lupapula luno lwa mawulire olufulumira ku interneti olwa Nela 24/7 News. Dwe rumuru noru kuandikide kupresidenti Yoweri Museveni buyagambi abalamuzi nti bannange teri iyo mpera ya kubongeza era n'agamba nti n'okwongera ko abalamuzi abalala bangi nakyo kiyinza obutakolebwa kati n'agamba nti saagala kubalimbalimba kambabulire kati ng'omusezi agula essowaani olugira nti njagala yeeriirwako abantu. Makerere University abagiddukanya baabano balabuddwa ne bagamba nti engeri y'okwewaanawaananga eggunju eryettulu eyinza obutavaamu kalungi. Ono n'agamba nti baabano baalabudde ojja kulaba ebisinga ebimu ku ebyo byaweereddwa abamu ku baakulemberako abayizi ku ssettendekero. Ivan Bowe eyakulemberako abayizi bano yalabudde abamu ku bakulembeze ku ssettendekero n'agamba nti ye yasomerayo n'alaba amampaati gaabwe ageegoloza omukadde ng'anaawanvuwa n'agamba nti mukkakkane nti kubanga bwe munaaba temukkakkanye ne wabaawo we mukkaanyiza ne bannammwe abalala bwe musindiikiriza n'olutinga ekikere mwebisinga biyinza ate okuviiramu abalala okubamala amamiima nabanfuduge yamala nabbubi. Muno mulimu amawulire amalala gaagano wano jaggalaba baabano nti baabano waliwo ekitongole kikino Uganda Federation of Performing Artists Association abakulembeze baakyo baagala bafune ministry yaabwe yeetongodde bano baakulembeddwamu Andrew Benon Kibuuka n'abalala ne bagamba nti nabo beetaaga babeeko ekintu ekyabwe ekikolebwa nga kitambula. Ssaabawandiisi waabwe Mariam Ndagire oluvannyuma baabano beekuŋŋaanyiza ne bagenda basisinkana Sipiika wa Paalamenti ya Uganda Rebecca Kadaga ne bamulojera ennaku ebayonka obutaaba nga bali mu kibiina kino n'emirimu gyabwe gye bakola egyakatemba awamu n'okuyimba. Bibino wano jabiraba ndabawo wano amawulire amalala gaagano gagamba nti abavubuka bagamba nti disitulikiti ye ey'ewakiso
teina oche inza kulaga mumia kama kumi ya satu mwe satu mbu government ya National Resistance Movement yewa dena jo mubu inza abafuka wana abafutu sewa chiso baba nubagamba baba no bakulembe duwa David Chiguli nubagamba ntie biyari biyade bikolebwa mpao wadakantu keba inzo kulaga ukuja kukulele obuleze ngaro mkusikili olupa pulano nurama ulile olu iti wanila 24/7 news olu fulumila kumukutu www.nila247.com ebi fulumidem kumachago lunakuluno. Solar Solutions Group ye company ye kulembe dechi sinde chukutu sake ebi mabaya masanya za gama nge njuba ebi origino okuve German na Australia itani kila kusole ye tare bili okutuka kuye nyingi DVD, TV, firiji, decoder nebidala. Bionanga biliko garanti ya miaka 5. Basangiba nansa na ukulida na Base Hotel na matabi ya Kasana Luwelu kumukono Gwalacho Hospital. Ebukolo toka Yunga kukampala road. Ebusika eche manga wa paka ya tax. Emukone wanto ni kurude katosi. Echusa mtau ni kustage ya tax. Enakase ke maso ga police. Nechiboge eche manga wa dualuri ya government ku main road. Beba Solar Solutions. Abaspia Motors Limited ngawe batu usama Mercedes Benz bakuletedde fuso maguru 10 model mpya tuku fuso enegula sente entono dala atenge insasura ya kutegeeragana eri kumutindo gwegumunga Mercedes Benz erekoleddwa kugumira engudo za wano wamune embera yobudde service ojikoletu se kilomita mtwaru gumune ekitundu yetika teyuga enyuma okuvuga warranty ya myaka 2 jangunga boli nakawa wano ku Ginger Road oba kube simu noti nya emunya 288 255 oba noti 783 6 noti Olinama yumba gaba pangisa na yenga tegava munsimbizo gasubira mu. Aba pangisa webu zabu za munsasura obaba mbaduka chilo. Kankuzigiri ya birungi Finance Solutions Limited. Habara bilire nyumba zaba pangisa. Nosa surua sente kuruna kuolula gani dua. Ama yumba newe gaba mapianga geta gaba pangisa. Gatuku wasebu obango liweru wa Uganda. Ebibio bitelede. Tuko zesa buku gunobu manyirivu. Okuduka nyama yumba gaba pangisa. Tusangibwa wandege ya kukalmax building. Ground floor. Opposite newa MCA. Tukubile kusimu. 0 musamfu munana 2 5 nsamfu mbili. Noti satu, oba 0 musamfu 5 8 3 9 3 5 6 RNG Power Center kuletedde pampu ezifuira omulineze zitusa amazimu kilomita 6 gatako sprinklers zisasanya amazimu nnimiro. RNG Power Center Limited basi menzi zingapu kumasomero amalwaliro ne mufam eri abalunzi n'abalimi era balina ne pampu ezija amazimu nzizi zebike byenjawulo batunda ebimu ebikuba kasoli ne yingini zaabyo sako generators n'obumu obusaawo omuddo ate n'okukanika. RNG Power Center Limited basangibwa ku Lubaga Road okwolekera essundiro lya mafuta eri Oryx Petrol Station ne mukono bali kumpi ne mukono Resort Hotel. Esimu eri noti musamvu noti 2 3 musamvu 8 musamvu musamvu musamvu. Dala tugenze butelevu mulupapulo luitwa The New Vision. The New Vision yawandise n'agamba nti waliwo gubinja gw'abavubuka bakifeesi abalumbye ekibuga Kampala n'enkingizi mbu bano bakawula abawedde emirimu era ebisinga ku byobigamba nti poliisi yakafumbagira 14 mbu abalala bakyaliko we beekukumye ekyosi bwe kinabanga kisobola okuyita mbu badde mubatigomye. Onolaba wanulualero, baba wandise kuguli lelino, ngabaga ambanti polisi yewe njaba nobusene ni, mbatevu nyangabu ukambitundu ya Kampala ni mididano, yateba atandikiriza ngaba saga, ngabaga endaba ogeru wako, na yeno kati polisi yegenzo kweso olayo, mbaba singa kakati, ngabali ngangaba hava, mumsalabu bijanjire, nebaga endaba fuka wabunde keterua, daba ya malalagali wanu mulupapula runu. Awandi senti abana ngebi 15 no musobyo mukampala mugwanga lyonna beta agao kuja njabo ekirwadde kyemitima nokusinga nyo kulongosebwa ndaba wana mawulira amalala agali muno gaga manti Dr. Michael Okecho uno omukugumu kwebuzibwa ko kunsonga ezikwatagana nebi emitima nebirala bigwa mukowe lino ayina byabadde nyonyola yabadde aliwamu ne Francis C. Xavier Centam ngabakebera ebigambo ebikwatagana abana bano na yenu waliwa bayambidwa ekitongole kya Uganda Gift of Life Program banonga babadde ku Uganda Heart Institute esangwa wane mulago kumpi ne kibuga Kampala tukulwadde we mitima na bobu situdde abiri nganka za lujja na bayo ekifo kiri ekya basi terminalo nti Inspector General of Police wono yalagide da police eyungulaba wanvu na abampi uchajukile nsonga za basiga nsimbi bati ajiri bomu Kampala ibyaliko na Bukera Plaza waliwo kuwali sero terminalo nebirale bigwa mukowe lino byonna bibi na ate bitukizidwa onolaba ensonga kalunsambulira daba ya malala gali wanu lwalero gaga no wanu ndi baba no abategekere gwanga bagala ensonga eyente kateke yabo nabasome eyongerwe mu embavu yennoso bwe kintu kijja kutintanga ekiryo kyenkuba wanulwalero oja kulaba ku nsonga ezindala ezireteddwa wano obwakabaka bwa Buganda okuyita mu lukiiko lwa Buganda bwobuno bwalambisa enteekateeka mubaagala okuyita okulwanyisa obukenuzi nti obukenuzi buddidde abantu abamu ne bwe bafuulira ddala ekintu ekirala
na yebu sobala butio kuruanyi siwa ndaba wechifana nyua na ichaka marabi una Charles Peter Maiga ya badaya yogera ganyamu na haba kungu mbuwa kaba kabu wa Buganda kunsonge zizalizi mwadu vanyumaloru chiku uruwa tude kumboge nkulu mburange mengo abasome sabama teka Makerere University baba nobeso ode yone baba ako bibavumirira kunsonge zikuwa taga nawa mkuma kule mbeze haba ibibina ibigata haba kozi kusete ndekelonu haba imirizidua haba lalanga bavumirira chino nebagama ntichaba dechi unju kila echiwe demirimu kumachaga alero binobi yonabi letedua mrupapulo lui itibuwa The New Vision wafuda onebakupulide bikuata kubasebe nyi eludoruo engeri jebe funyiride ensonga kuata gano keke jula abakazi ebitundu ebyechama tibino bina asobola koma bitia onobiraba ndaba mama uli la malaga gano wanu agaletedua gagamba nti abange ensonga ezikwatagana ebyenjigiriza mitundu ebyeteso abayo bazikuteka na bwala ndaba wana mauli ya malagaga no wano e district ye Oyam yafunye eddwaliro ya health center mwatu elisumusiddwa ku mutindo eranga lirabikira dalanga lirabikanga dunji dala ebyemizanyo bibino bifatulo ndaba wana bikwata ku mpakaze ekikopo ky'omupiira kya Africa ez'omwaka 2019 AFCON uja kulaba biyo nebi zikuatako bibi no bitegekedwa ompira gwa Bulaya ogwa kuno nemirala biyo nabi fatulo bonoso mawano mulupapula luno lwendabye oluyitibwa The New Vision kumachago luna kuluno lwa lero akadde kantu ala kasiri bago na yolo papula lwa buino duiluno lwerunzi zetano ono buino jabasajia baba no bati sizo kunkubama sasi mumbugo wa polisi ya lopi abataba wa mama fina una haraja nye ono msoma kwa nolunakuru nolualelo bamulese bagamba nti wali watu omugagga atambula no msota mchiwatu mbu yata nyina atene mutowe asobola okufuna ensimbi mbu ensimbi ezitambula zimuyitaba mbu yazi atambula na zono msota na yeo kufuna obugagga yasoka kuta nyina na tirako ne mutowe mwini mama uli la malagaga no wano ti Bobby Wine aino kweli nda masasi uno ndika gwanga kasirie yarabude waganti mbaba zilese jusa babi bayi ingidem mchi intucha Bobby Wine haba people power unobisanga wano lwalero nda babalala bibi no wano bakulete debu ino mulala mulupapula lweru muluno ono yebu ino ono buina awandise na agama ntia baka taliko kalerwe bakusendwa lwarugudo mwasanjala chitake ya sikila musisi uno jakumulaba bamu jide yebiso ensonga ino jajira bamu lupapula wabu ino ibi ame ibitisa kusisi nkano ya Museveni ne wini bianyima ono jisanga wanuruwalero ulunakulu waba zira baba na baluanya abatufu tebafu nangayo wadomudari mbu abajifuna nabo engeri jibajifuna mu ya ludo kunyonyolwa era titegere kikabulunji ono bisanga munuruwalero mulupapula runo oluyitibwa bwino kakati ya bata malala gali wanu ndiye bino mira ebiri mu Uganda okutandika okwe kubira sente ono bisoma muno omuko gwatu kya kale mwe guli nago ebijujulu bigudde obwoba ndaba wo ebigudde bina age mfukamira age nkabaga gaga no aga chigulu musu byonna biri muno mulupapula luno lwa bwino bwavudao na kubulira ebirala bino na agama nti abange bibi no wano zino zensobi abawala abanonyo obufumbo zebakola fufa yino ya kukuta ne kabugo ne bango bya mu KCCA simbwa aine bigambo bya yogedde wano lwalero ne bakubulira ebirala ebisinga ku nsonga eno ne bakugamba nti abange nti naba kapapula munako mwe kali nnyo era kafulumye mu lupapula luno lwalero Uwende, uwomi mwe papula za maulire, tuja abongela, tose guka, ni Yuga Check. So tasty, tofune Yuga Check, suma haya sana, Yuga Check, suma haya oma, Yuga Check, kasa tofune tuota, Yuga Check, super, ya singa. Yuga Check, 20 years of serving Uganda. Olopula luabu kederuanzi zeda etano, bawandi sewa noone bagamba, ntibia sini yeyokuna, bifuruma luakuna. Amasomero gasa tira olwebi abadde mbigezo ebi ekibiina ekyomusanvu ujja kusanga ebisinga wano bibino bireteddwa mu lupapula lwabukedde afulumye ku machaga nagolu nakulu n'olwalero ne bakubulira balamu w'ebivulumbu yeso se Bobby Wine n'awandisa people power kati kiwandisiddwa ng'ekitongole ekyobwannakyewa bakuleetedde bannamateeka ab'enjawulo bye bagenda boogera abamu ne bakubaga n'empawa mbu waliwo n'abalala bagambye nti awo balamu akoosekoose mu galumonde mbu ak'omuntu sika nte tinewa yakaabira jjo era n'olwalero weneekaabira katino ebisinga kubino ono biraba wano kiki ekise muwala w'omugagga iga ono kisanga muno lwalero baleso omukomulamba mulupapula lwabukidde
president na wabula abalamuzi kunsonga yemisala na bagamba nti mugende mpola ensonga ijja kwatibwa mbiseera ebijja naye si kaakano Menge esabye gavumenti okuza ebyenfuna okuwa abavubuka emirimu olukiiko lwayo lwabaddeyo olunaku olwajjo onoobiraba wano bibino bireeteddwa laba yata amalala agali muno gaagano gasenga era nga bw'atera okuba ebijuujulu bigudde obwoba n'abavubuka baabano mwe bali ennamba z'essimu ez'abanoonya nazo zaatabye edda wano n'oziraba kasalaba ekyamwali nnyo naye onoosanga ebisinga ku bino bibino wano onaagamba nti wamma imaamu tofaayo ku kya myaka waliwe bijujulu wano ebyabadde ne imam ochola ayimiriza abasirikale ba polisi wabandaba amakumi ana musanvu beddu kikiki nekinaabaawo owaaba orthodoxi asabye abantu ku byeboogera babeeka engeri gye bakwatirira ku mimwa gyabwe baleme kuwogera bintu bimu ebinaabaleetera okutyoboka emmeeme mu lupapula lwa bukedde afulumya olwaleero bakuwandikidde arsenal bwe yeesunga obubonero ku cardiff olina abuuza nti eneebufuna onoobisanga wano olwaleero Brian Umonyi ojja kulaba eje express bwagitandikira leero mu bitundu eyo eby'ettooro omuzanyi afunye ebiwundu temupa kusa kuva ku kisaawe waliwo amagezi agawereddwa alita omusange bana abeepikira ez'embalala bo beebaani kati bonna ojja basanga muno olwaleero nze mbakuzigiridde mu lupapula lwa bukedde ono afulumye ku makya g'olunaku luno olwaleero omukadde Magulu Sembeguya ku Sembe Suzi Selula okuliraana housing finance emukono awo webale kuwuliriza Mutai Chitonsa Alex Kusola Solutions enansa nana awe bwotyo. Kanso Kano Fred Makanga Bogere embu yao nawe bale kuuliriza akanyomero kano. Bananga akadde kandiridde munoba na ye wenkubira olutaliga nga mazo okubateera embaali mu ntaseesa mwe mukirize okwo musekeze okwo entawaata. Mwegulire kopi kubanga eyeegulira munnange era abaako kasobola okwesomera. Lwakuba munnange kyenkulekera. Olyanga naye jjukira nti bwe yeerabira ensawo akoma mu lujja n'agiddukira bino mbitadde ng'omuntu ba buguta obwanjule Kama juice, kama sukari. Simba. Oh, man, you're sweet like honey, baby. Abala lana baso sexy. Ganaya. Simba. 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 Best friend you again. Manito territory nevi buso mukwe nanga. Manito kumukwe. Kapya, kuruba pala!